Nzera njagala kusaba bannanga opposition. Tulina okukola kyonna kye tusoboka. Kyonna ekisoboka tulina okikola fenna ne batutwala mu kakiiko kempisa. Kyotegeeza kino lwe mwena mwekandagge? Public holiday. Nga zaake agenda mu kakiiko. Gambe speaker nti zaake lwana agenda mu kakiiko. Toteekako paalamenti kubanga ffe tetusobola tula mu paalamenti kusirika. Ng'omuntu eyalese ensonga eruma abantu ali eno abonerezebwa. Sipiika n'alaba ebintu ku Facebook gye baggalawo edda Uganda terina Facebook. N'awaabira zaake ne bamutwala mu kakiiko ke. Kati zaake yayimiridde ateese. Zaake bamututte mu kakiiko lwa kuteesa. Ate ku nsonga enkulu kukwatako fenna. Ye zaake bayagalamu ng'oba mu paalamenti kiki kye bamwagaza. Oba balinda olunaku lumu Mukama amuyite balyoke bamuzze wali bamuzuulire mbuno tufiiriddwa atalifikawo. Nagamba speaker Kadaga nti ekimu ku naawe oli MP baakulonda nga nze. Abakyala b'e Kamuli ne bakulonda. Ekikufuula speaker mateeka. Gwe bw'ogavaako. Nange ngavaako. Gwe bw'oba tosobola kukozesa mateeka ge gamu omanye nti ono mbaka w'emukono n'eno nsonga nkulu nnyo eri bannayuganda tujogereko. Nange sisobola kusigala nga ngoberera mateeka nga nkulabawo nga sipiika. Zaake, tusobola muvunaana kumenya luulu. Tekisilo. Nange waliyo etteeka erifuga paalamenti, baliyita Parliamentary Act. Naye ono yamenye luulu z'okusiija. Amateeka ge twateekawo gatufugenga nga tuteesa. Ofe ne twerondamu omuntu n'afuuka sipiika n'atambula mu butaala. Sipiika omugambye nti bannange bakwata abantu aganye okuwa akadde oyogere. Ky'ova ogenda n'osituka ku muzindaalo ng'agaba information n'ogweza n'ogamba nina kumala kwogera kizibu kya bannange.